It is a final channel being the no. Kadama eyazalira e Saudi Arabia arajani. Akavye oburumi. Kampuni ye eya Swift ne Cashin. Swift eri Uganda. Cashin inoza yeyeri ebweru. Ziganya okumuzza ofuna obujjanjabi. Wowulira emboozi yagenda n'olubuto. Omanyi abannayuganda bali n'omuze guno. Kankubemu akasembayo. Kankubemu akokusiibula. Bagamba bagende nyeyo bagenda okukola emikolo basooka ne basiibula. Kati n'abali nnyonyi balabika basiibula. Kati alabika omwana yamukubaako okusiibula enkya nninnya. N'agenda n'olubuto. Tata lubuto naye yenyini alabika teyeemanyi. Ne maama alabika tamanyi ani eyasiibula obulungi. Naye nga kamukuwe ebizibu bimuliko eyo ayagala buyambi bwaffe kulaba nga tutambuza vidiyo omuzira kisaveeyo ayambe amuze kuba obulumi n'emirimu gyeyo oba alyo baddeko eyo oba n'emboozi z'owulidde otegeera butegeezi nti kiba kizibu nnyo okukola n'omwana kamukuwe wuyo Janati akunnyonnyola. Nabulwa obuyambi bwonna nendajanira nnyo ne ku ofiisi yene ebweru gye natuukirako kuba maneja aliyo Muganda naye era naye teyamuyamba. Kwe kuddukira ewa pulezidenti waffe Calvin Kayanja ndabuga n'afunayoko ku mawulire amalungi ndabe nga nnyambibwa nzireeta naye omugongo gunnuma obulumi buyitiridde. Bannange buli mukyala ali eyo yali azaddeko embeera gyendimu agitegeera. Buli mukazi yenna eyali akubye ku kyeyo eyali akoze ku mulimu gwa Kadaama emirimu gyena akimanyi. Tukola okuva ku makya paka 12:00 omulamu 6:00 gwa kiro. Emirimu gy'amaanyi mpeeka omwana n'empulyanga n'ebegaabega by'okwoyirira ngenda okukeera ku makya nga mpulira ekiwato kyagala kutukako. Bannange obulumi bwendimu bw'amaanyi. Nsaba muyangaba vidiyo yange eno yonna ng'asobola okunnyamba. Nenzire ewaka ne nnejjanjaba mbakubira omulanga munnyambe nsobole okuddeeka nga sitambulira mu kagaali oba nneme kusibira mulago omugawo guno okusiba seminti. Naye embeera gye ndimu si nnungi. Nasabye wanzirukire kuba ebitongole abanoonyereza embeera ey'abaana abali ku kyeyo nga bali mu mbeera mbi. Ngambuliddwa obuyambi wonna ku kampuni gye nayitiramu. Nekola ne vidiyo ne ngiweereza Calvin Kayanja agintambuliza gitwale ku kashini kubanga ye wasangibwa agenti wange. Kampuni eyantambuza bagiyita Shift. Natandika ogirajanira nga ndi buto. Saafuna buyambi bwonna nga nsaba banzize mbalamusiza mu amannya agange nze namayanja Janati nayitira mu kampuni gye bayita Shift ye yantambuza. Agenti wange asangibwa mu kampuni gye bayita Kashini. Omulanga buli muntu yenna ali eka asobola okunnyamba n'enzira eka ne nejjanjabisa. Embeera gye ndimu si nnungi. Nkola mpeesa omwana buli mulimu gw'enkola. Siina mirembe gyonna. Ekikuba eky'okusitula kinnuma omugongo gunnuma. Nze ntikula ebintu bye bashoppinga ebikola ewaka biriisa amadaala gafulo 3. Oluusi nga mpeese n'omwana kubako omuceere, obuwunga, engano, ennyaanya, sukaali, ebyamaanyi ennyo. Kyekyanviirako n'obwannakawere okutuka. Najja ebweru nga sinayinza nali e Uganda nali ku famire. Olunaku lwe nali nnyonyonyi banteeka ku mediko. Bwe natuuka ebweru nabala ku woofiisi wiiki emu. Mukama wange n'annona ku woofiisi ne ntuuka mu kiyumba nga ne mmalamu era wiiki emu. Mukama wange n'antwala ku mediko. Ekyanjija enviiri ku mutwe balinanga ebyuma byeru biraba nnyo olubuto ne bwe luba lwa wiiki ebyuma bibulaba. Siina mirembe gyonna
size jarimu etawanya esikachi ne esikachiri asikachi na esikachiri okwewera munga muwese bulichia nkola nkola muwese oba nkuta bisenge oba njoza bintu oba nongosa bathroom atenga kemiko getukozesa waamani nyo tukozesa Clorox ayasa amatu ayingira maugwe anange sina mirembe gyonna naye bulichia nkola nkola mpesa omwana nakuba omulanga ku kampuni yange eyantambuza eya shifti safuna buyambi bwonna natandika ogikubira omulanga nga nakakola emyezi esatu wenafunira essimu netandika obala ajanira basobole okunkolako nzira ewaka sobole okuzaalira ewaka ensobi ebaawo naye nange najja simanyi nti ndi lubuto kuba e Uganda nali ku famire neyitako nabala ajanira bankoleko nzira eka safuna buyambi bwonna wenatuuka okuzaala era nabategeezaako shifti eno ensonga ezimanyi bulungi eyo nabala ajanira nga ndi mudwaliro maze okuzaala nga sisobola kukola na mwana nga ndina kawere kuba nakola mudwaliro namalayo ennaku nnya olunaku olwokutaano natandikirawo okukola nga nokankanankankana nga n'ekyoka kikyannuma naye nga neesiga ekikoyo mu buto ne kinywera naye era nga ekyoka kisigala kikyannuma omugongo nakozesa nga ndi lubuto nenkozesa nga ndi nakawere kati kisaawa zino gutuse omugongo gutuse gunyuma nnyo ate nkola mpeesa omwana buli mulimu ogwenkola nkola mpeesa omwana ebintu bye emirimu gyetukola tetukozesa kemikolo amaanyi nyo omwana amuyingira natera okumalako contract yange naye ate ebbanga lyembulayo kutono naye ate nze ku bulumi bwendiko ndaba nga ebbanga ddene contract yange gwako mwezi gwa munaana naye ndaba ebbanga ddene olw'obulumi bwe nnina ku ssaawa eno ne bwe neewulira bannange mbakubira omulanga mwenna nsaba aba kampuni yange ya shifti mwagaana okunnyamba nga ndi lubuto nkomawo nzaalira ewaka naye nsaba munnyambe enkomewo eka nejjanjabe nneme kudda nga ntambulira mu kagaali oba nneme kubawo waka nga nsibira mulaga omugongo gusiba seminti vidiyo gye nnasooka okukola nakozesa kampuni ya kashini kubanga ewasangibwa agenti wange nga mani wenaakubira abakashini omulanga bo bayinza okuntaasa kuba agenti wange gyasangibwa abashifti nabalaajaanira kuba abakampuni ya shifti be bantambuza naye nabalaajaanira saafuna buyambi bwonna okuba nga ndi lubuto osanga senga nayambibwa nenzira eka nenzaalira eka buno obulumi bwendiko sandi butuuseeko ku ssaawa zino sisaana kutambula nga omugongo ngusimbye bulungi wabula ntambula neewese nange sirina mirembe gyonna engalo gyonna zaafa zisanyalala kemiko gwe tukozesa nkolera mu bulumi nkolera mu nnaku nkolera mu mazzi gabanayeka agenze sifunanga ndeeba okuva wenajja e sawudi buli mukazi ali eyo eyali azaddeko embeera gyendimu agitegeera buli mukazi yali akubye kukyeyo emirimu egiri eno agimanyi naye nze neegattako omwana siina mirembe gyonna omwana mutawaana ate nga sayizi gyalimu eyonoona nnyo okumuwonya okuwona n'atayonoona bintu byabandi mba nina muweeka ate omugongo gwe muteekako mulwadde gwalwala nze ndi mulwadde obwa nakawere bwattuse mu bbanga erifembayo nga naatera okuddeeka simanyi oba naasobola okuddeeka nga sinaabulira mu kagaali kyosenga kampuni yange yannyamba nenkolako nezirayo nenzaalira ewaka bulongo esandi kuzeekoolwokuwaa nalajjanira abakampuni yange bani
eka nga nchari lubuto safu na buyambi bonna so video je nasoka kwe kulajanga kwa kashi nda boba nyanguwa zile eka aba shifti omulimo goba ina wakula guwa tucha ambuza kwa shaba malo tucha ambuza wale kila ni watu sense wa kutisaa wenga basa echi kowe nga baga ambu wafe guwe di wakusiga degu ambu umwana enatu upene weru kachafu ni chizibu na abala janira kwa ina viyambi wana watu yamba atenga pete kusobola kutula kumeza ni tutesa ni babosi wafe nga tiba uli demu lange liya bantu waka kuwa watu tambuza chose nga omulanga guva ili kuofisi nebogela ne bakama baffe baba basobolo ba ulirizo kusinga ate faba kozi banange emirimo gyeno gy'amaanyi nnyo negattako omwana nkola muwese bantu lugunya bankuba omwana wange yenyinyalwa banange embeera gyendi muse mungi banaye nkabidde Saudi banaye nkabye enkoyo kaba Ibanga liye mbula yutu na yesi manyiti obana alimala konga andimula munu. Nagano, nakubu obuyambi boneka. Nenda jani la njene kuwa ofisi yene kweli jena tuu kila kukuwa manajari yomu ganda. Na yera na ete ya mnyamba. Kwe kumbu kile wa presidenti wa fe, Kalvini Kayanja. Ndakuba na kuna yukukuma uli la malu. Unji ndabenga nyambi kwanzeka na yomugongo gunuma obulumi buyitiridde banange uli mukyala aliye yali azadde kembeera gye ndi mwagitegeera buli mukazi yenna eyali akubye ku kyeyo eyali akoze ku mulimu gwa kadama emirimu gyena akimanyi tukola okuva ku makya paka ssaawa 12 omulamu ssaawa 6 gwa kiro emirimu gy'amaanyi mpeko omwana n'empulyanga n'ebegaabega byokwoyirira ngendokeera ku makya nga mpulira ekiwato kyagala kutukako bannange obulumi bwendi mu bwamaanyi nsaba muyangaba vidiyo yange eno yonna ngaasobola okunyamba nenzire wakani nejjanjaba mbakubira omulanga munyambe nsobole okuddeeka nga sitambulira mu kagaali oba nnene kusibira mulago omugoogo n'okusiba seminti naye embeera gye ndimu sinungi nasabye wanzibukire kuba ebitongole abanoonyereza embeera ey'abaana abali ku kyeyo nga bali mu mbeera mbi nga mbuliddwa obuyambi wonna ku kampuni gye nayitiramu nekola ne vidiyo nenjiweereza Calvin Kayanja agintambuliza gitwale ku kashini kubanga yewasangibwa agenti wange kampuni eyantambuza bagiyita shift natandika ogirajanira nga ndi lubuto safu na buyambi bonna nga nsaba banzize eka nsobole okuzaalira eka naye ku ssaawa zino omugongo gunuma nnyo ate n'ebweru gye tuli amawanga ge tulimu ag'abawalabu tebalwalirayo babosi baffe bamanyi abafirika tetulwala bamanyi abafirika tetulwala era bwakuyamba n'akuba ku Canada eba kyenayita nakubulako ng'akubuuza oteredde siyina buyambi bwonna siyina bujjanjabi bwonna eddagala lye nkozesa ku ssaawa zino nfumba amazzi agookya n'ennyiga omugongo n'ekifuba ekifuba eky'okusitula kinnuma omugongo gunnuma ate era nkola omwana mutadde ku mugongo nakakola omwaka gumu n'emyezi 9 naye nga okujja ebweru najja olubuto lwa mwezi gumu okuva enajja ebweru ndi mu Burundi ndi mu maziga paka ku ssaawa zino nkubidde omulanga aba kampuni eyantambuza bagiyita shift sifunyeeyo buyambi bwonna kwe kuddukira ewa mwami Calvin Kayanja ndabo banyambibwa
Gwewe na asobolo kuyamba Janet. Obuyambi osobolo kumutu kako obundu kilano kuda final channel. Nefu nengeri jenyinzo kumuku ataganyamu. Tulabe. Bwayinzo kuda ajanjabe omwanawe. Nyongero kuju kizan Dreamline Pictures 256. Beba gendo kukolera omulimu gonna ogw'ebifaananyi omukolo gwo. Jukira omukolo gumenyo kukola. Kati wobosa zewo gutegeka. Gutegeke. Ato obujulizi. Oba evidence. Oba photograph. Oba videography. Obiwo omuntu atagenda kusumbua wadukuta wanya. Bakubire namba ye simu. Jola bao wakuru. Bulichukua atakana nechifaananyi video ba still photo. Boba jakuwa bakusobola kuyamba. Baba iseba Dreamline Pictures. 256. It is the final channel. Be in the know. We out.